Yiine ebbaluwa yange ey'olukale gye mpandiikidde Katikkiro wa Buganda Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga olwaleero nga lumu muzigo wa 2024. Oweekitiibwa Kamalabyonna, neesiimye nnyo okukuwandiikira omukuku gw'ebbaluwa eno ennombojje ku lunaku luno nga tutandika ezzooba lya muzigo nga ggwe kabaka waffe ow'ebweru. Nze muzzukulu wa Buganda Maseruka Stephen omuzira mu bazira nga mpangaalira Baamunaanika mu Bulemeezi okuliraana olubiri lwa Ssaabasajja. Kwebaza obuweereza bw'okola ku lwa Buganda n'obubwongo omuntu, naye okusinga byonna nkwebaza emirimu gye weekebakeba egiganyula Buganda ku lwa Ssaabasajja Kabaka. Mukuumaddamula nga neesigama ku bubaka bwe walambika obwava embuga nga 6 Kafumula Mpawu w'omwaka guno nga Namunswa bwe yali azzeeyo okwekebejjebwa okuzuula bw'ayimiridde ku nkyala ye ewa Kasujja. Nfukamira buli nkya obutakoowa nga neegayirira Katonda aluŋŋamye abakugu n'eddagala erikozesebwa empologoma eddemu okuboneka ng'ewuluguma weewaawo, ye ng'emisekeranyuma girisekebbulwa, embuutu nga zirisindogoma n'amadinda galikontola. Mukama wange, eno ebbaluwa yange ey'okusatu gy'oli mu ngeri bw'eti ey'olukale egoberedde zinne waayo ezaagikulembera omuli gye naweereza nga 12 muzigo wa 2023 n'endala gye nawandiika n'empeereza eyo nga 29 Ssebaaseka w'omwaka ogwayita. Oweekitiibwa, nali musaale nnyo mu muzigo wa 2013 ku wankaaki w'olubiri, era saalinda kunyumizibwa ku kwerolera ng'olwanira kikuba emmese. Naliwo ku bbali awo nga bwe mpadaawadako oba oliawo embwa egwe mu bintu, naye ab'omutima bannyogunya eri n'engwa ng'ekifuluusi yogayoga nga weesozze Butikkiro. Bakiwadde munnange tobuyita obujja Mukama wange, naye kanneyambisa omukisa guno nziremu nkuyozeeyoze nate okuwangula olutalo lwa Ddamula. Nfumiitiriza ku birowoozo ebyakujjira mu kiro kyanga 29 Namunswa lwe yakukwasa Ddamula omulamulireko Obuganda, n'endabira ddala eddimu lye wali oyolekedde omwali okukuuma ekitiibwa kya Buganda ekyali kimaze ebyana ebisiibo nga kikuumwa butiribiri bakatikkiro abaakukulembera, okugattaganya emirembe ogw'abavubuka n'ogw'abakuzeemu, okunnyikiza omwoyo gwa Buganda ogutafa, n'okukalambira ku nsonga za Buganda Ssemasonga 5. Era wano wenneebaliza maama Margaret Mayiga gwe nsuubira nti yali ttundutundu ku buvumu bw'ayolesa ng'otandika obuweereza bwo. Ng'engendo endala zonna zibaamu ensozi, obuserengeto n'emiseetwe, n'okusinziira ku ngeri gye muzze mutulambika nga bakadde baffe nti obukulembeze bubaamu okwanguyirwa, okusoomoozebwa, okuteesa, okuwakanyizibwa, okuwabulagana n'okuwuliziganya. Kale Abaganda ne bwe bavaayo nga bayaayaana okutangaazibwa ku nsonga eziba zibeewunaganya oba eziba zikyase nga zinafuya ebyabwe, nkusabira bulijjo Katonda kubeera obutakoowa okukkakkanya emmeeme zaabwe anti atya omusana talya bwami. Nga yasiima nnyo Ayi Ssaabasajja bwe yateesa omulembe n'agukwasa abavubuka tugugolomole, era y'ensonga lwaki nkubiriza bannange gye mpita eyo nga mpulira okutya muli nti kirisomwako kitya ab'emirembe egiriddirira nti abavubuka b'omulembe guli be baasaanyaawo buwangwa, ebifo by'ennono n'omwoyo gwa Buganda ogutafa, ye Namunswa tuli muddawa. Bajjajjaffe abaalwanirira ensi eno kwe tutigukira tuba tuli bannyonnyola ki nga tubasisinkanye? Kyenva mpera gy'oli Mukama wange Katikkiro nti ne bwe kinaaba kyema oba kulumusi, namutikwa oba pereketya, tulirwana okukuuka ejjembe, empologoma esigale ng'ewulugumira mu kisaka kyayo. Mukama wange, nga neesigama ku nsonga esooka mu Ssemasonga 5 eza Buganda ey'okukuuma, okutaasa n'okunyweza Namulondo. Kinkakatako butereevu ng'Omuganda okuwuliza embuga singa abaawo amaluulu g'ekyalo agawulirwa ku kiswa kyaffe nga gennyamiza emmeeme. Ye abaffe Omuganda bw'awulira eddenge ekkommonte mu bukyamu gy'ayitira eyo n'asirika obusirisi, aba tatuuse okuyitibwa luboje oba kirumira mpuyi 2 mu mukwano omungi ng'ate guvulubanya ekitiibwa
kyenva neebuuza ku ggwe mukulu waffe atulamula wabweru. Kimanyi obuvunaanyizibwa oluusi mukama wange bukuwamba, naye omulembe guno engeri gye gwajjula ebibuuzo, nkusaba obutakoowanga okutangaaza awazimeera. Sinakindi osaabulule eŋŋombe singa teba ntuufu. Tuyinza n'okubeera wano ng'abantu nnamunswa bamubanja, naye nga musajja wattu ali ku mateeka g'abasawo be bakyamukugira. Naye abantu baffe bwe balaajana nga tebawulira ddoboozi, olaba bwe beekyawa ne batuzza mu miranga, ng'ate oba oli awo tewali kibawanisa maloboozi. Mukama wange Katikkiro, nzikiriza nnokoleyo ekyafaayo kino ekikulu kyenkakasa nti okimanyi bulungi kuba mmwe mutukiza bye twalabye. Kinajjukirwa nti mu Buganda wano twalina Katikkiro Kawalya Kaggwa Omubuze, simwogeddeeko bubi awummule emirembe, eyateesa abazungu okujja kuno batuvumbulire amasannyalaze n'amazzi ag'omulembe. Abaganda b'ebiseera ebyo beecwacwana nnyo era okulaga ekiruyi kyabwe bamunaabira mu maaso ne bamwegobera ku bwa Katikkiro, nga bo bagamba nti amasannyalaze gaali gakukaza ttaka lyabwe. So nga Katikkiro yali akirengeredde wala nti singa amasannyalaze ganajja kyali kyangu okutandika ebintu ebirala ebiyingiza ensimbi mu Buganda, gamba ng'amakolero olwo gawa abaana ba Uganda emirimu. Naye olw'okuba Katikkiro teyafissaawo oba teyaweebwa kaaganya kannyonnyola bantu ba Buganda buli lwe beemulugunyanga ku nsonga eno, baamwegobera ku bwa Katikkiro, wabula ate bejjusa luvannyuma ng'amaze okuvaako, olwo nga bagudde mu buufu bw'emigaso gy'amasannyalaze. Awo nno wennyongerera okukusabira mukama wange obutakoowanga kuzikiza lwogolo singa teruba lutuufu, n'Abaganda ba kuno olwo emmeeme zibatuule. Mukama wange Kamalabyonna, nzikiriza mmalirize n'ensonga eno enkulu ennyo mu Buganda ey'obukumpanya, obukuusa, okweyagaliza, enkwe, obuli bw'enguzi, obukenuzi n'obulabbayi. Ze zimu ku nsonga enkulu ezikyalemesezza Buganda ne Uganda yonna okudda ku ntikko, ekintu ekisaana okuvumirira ennyo n'okudibizibwa. Nsaba onzikirize enfundiikirire wano mukama wange, nga nsaba Katonda akwongera obulamu n'obuvumu, obugabirizi n'amaanyi, saako n'obwesigwa eri Ssaabasajja. Nze Maseruka the Poet, Ssaabasajja Kabaka awangaale.